Okuza ide fiti olwalero kusinza kwetolola kubizo bya Uganda byine sanji zino okuli temeri yongedde mugwanga okulwanagana obuliwe nguzi sakaba kolemeza kolego zakaba bakana bokka nebirabira abantu babulijjo embere ne tusanije jawo busa mugwanga omulangira kasimna kibinge okuva navumire temeri sose nga poliisi tunula butunuzi omulangira ono wasinzidde nasaba poliisi nti amanyi gemali ya Bannabyabufuzi abakunyiga gavumenti egase ku bintu ebigase eggwanga sebo musabi mukwano gyange aba poliisi Amaanyi ge mumala nga muyimiriza ebivulu by'abayimbi senga mukolako ekitundu kimu ne mukwata ababbi ng'osenga eggwanga lyaffe lino liri bulungi muteeka amaanyi mangi awatali nsonga naye ate awali obuzibu ate ne mwebaka Nakibinge wano watukudde ne kutemera abaddewo ku bitundu by'ennansa na wikyeweddde ababbi gye baggaliddewo oluguudo ne babba eddwala kipu gye no haliweya ne batana abantu ekyabadde nansana kitiisa abantu okujja ne batemula abantu ne babba ng'abalinga abali e Hollywood ne basalako ekkubo ate ne babula ono era asabye abasiraamu okukolera awamu n'okwegatta okwalaba nakigwanyizi afuyira eziwana era abaagala okutabula obusiraamu mu mwaka oguyise tubadde mu tugezezaako nnyo okwogeraganya ne bannaffe naddala ab'ebirayo ebitali bimu ebyabasarafu oba ebya bapabulik era nga nina essanyu bagamba tyokwogeraganyakanya kuno kuvuddemu ebibala ng'ekigendero ekikulu kibadde kyakumalawo obutategeeragana obadde wakati w'ebibiina ebyo naffe n'abalala naye nga omulamwa gubadde titumalewo obunkenke n'okusika emiguwa egitalina mugaso tibuli omu abeere gy'abeera naye tukuume oluganda lw'obusiraamu omulangira Nakibinge okugera bino ali omukolo gw'okugabula abasiraamu mu makaga agasangibwa ekibuli okubadde abantu ba bulijjo Bannabyabufuzi ne bannaddiini oluvannyuma lw'okusaala omumyuka asooka wasaba minisita wa Uganda gino Moses Ali naye asinzidde wano nakatiriza obukulu bw'okukoleramu nga basiraamu era n'abasuubiza obuwagizi bwa gavumenti ku buli nsonga Definitely we have differences, even in your own house. Sometimes you have differences. But you are the first judge, you yourself. You start solving your own problems first. So among us Muslims, we want to call that we should be united. Because when you are united, we shall be strong. We will be strong. Robert Mwanje, BBS Telefina. Gamboze.